Yakusabira essaala embi, akupangira enkwe, ayagala ogere mu ntaana, atambula nga ayogera nga bwolina sirimu, bwojja yakujanjaba. Mulindeko katono, ojja kulaba kye ŋŋamba. Egimu ku migugu gye tulina egitutawaanya be bantu abo. Nanyumiza abantu nga 800 nga bwolina siriimu, oyitawo ng'olaba bakutunda naye nga tabutuse butuse, naye nga takoze bwati, kumbe eri yakwetisse. Bw'ava ku mulimu, mu kifo ky'okwogera ebinamuzimba, mu kifo ky'okugenda mu miitingi emugattako, ayagala kudda mu miitingi yakusuula, ayagala kudda mu miitingi yakuteeka mu kinnya. Muleke ateese bw'atyo, naye tasobola kusukka Katonda yateesa obeewo.